efaamu eno kuba mu kusooka kaali kafaamu katono. Eyomwami Jeno kuba ye Jeno naye erinnya ly'ettuufu ye Jonathan. Efaamu eno ekyagigezza kaali kafaamu katini. Kati nga naye kweri ettaka kuliko omugaggagaggako ne bamusasulayo okwo ku busente ne bayita mwoyo omugagga. Ne basenda abantu efaamu ya leero efa erabika eri ku ttaka nga yiika asatu kuba yagejja kwegamba bafune space we batendekera amagye naye nga kaali kafaamu katono abantu baagenda bakaaba abamu basigala okwo ku kyalo banoonya kyakulya abamu basula ku kkubo eriyo ne gwe bataweerako ddala wadde ebitaano. Oba okitegeera kasita bamulabira ddala nti oyo muntu wa wansi ate baatawaana ne basendanga busenza abantu ne bakaaba emmere y'abantu ente nga batema butemi buli kye baasangangako nga balayika ebitooke byonna nga basaawa busaayi kwegamba abantu ng'era omanyi abantu b'omukyalo baba balimi baba balunzi ekitundu nekitandika okukuumibwa nga amagye nga gukaguka ge gakuuma Banyarwanda bokka be bali kuli nga toyina gwe Omuganda w'osalira wadde okwogerako nti wadde kino kw'oyogerako bakkubiddewo essasi oba okutema kwegamba obulamu bw'abantu ne buba ku buyinike abantu emitima ne gibabeera nga waggulu we bakusanganga nti oba olinako oba oyambadde kasaati ka nuupu gw'owambiddwa kwegamba abantu eno famire zaabwe zaasigala zikaaba paka na kati tebannafuna baana baabwe baabatta ne babayiwa mu bikajjo n'emirambo tebaagiraba nako kwegamba abantu baanyigirizibwa nnyo olw'ekino ekibinja ate buli lukya kyeyongera gejja we batwala abaana nga 10 kweno wiiki eddako batwala 6 eddako ate ne baleeta kwegamba bayuwa buyiyi balabika balina gye babayuula Banyarwanda beereere bayitirivu Omuganda tosalawo toyina kyoyogera woyogerako owambibwa kwegamba kati ffe nga abali mu eyo society tweraliikirira tuyinamu abaana tugamba olunaku welukya ne bawamba akaana k'omuntu ne bakanyigira eyo wansi kuva ku bantu kwe bakolera training y'amasasi likube likube oba likubye mmisi oba likubye ku nnyama sasi ku nnyama webitira babikolera ku training y'abantu kati ffe emitima ne gitweraliikirira ne gituyiwanika byebyo oba kweyagala information endala ffe tujja kuwa information nze wendi ku ground buli kimu ekigenda maaso nkiraba kati bino bino byo anga sinazanya yakusoto gw'oyinza okuba oli eyo oli mu waka eri otunda ngoye oli mu ofiisi y'ofuna ssente oli mu diaspora okola naye ng'ensi wulisiwa ogiraba okuddira social media ne bagifuula bizi ne batekako diversions n'okubalekera ebivulu bikube mu Kampala 24/7 n'amabaala okubanga gali mu kukola bateeke vidiyo ez'obuse ku social media mu concentratinge ku ekyo bena underground wansi balina kye bakola kye tuyita ethnic cleansing bakiriniinga omwana w'Omuganda bakiriniinga munnayuganda mwabalaga ku social media ensi eri bulungi goloza lwaki emi katabaazi direct omulamba asituka n'agenda mu South Africa n'agenda mu America ate nga siyo yokka mwalabye n'omusajja lubakyoya mwalabye omusajja lubakyo yagenze ne kagabo Japan bali eyo bagezaako okugaba abantu butatute lwaki bakugaana okwogera abagenze ne katabaazi basindika abantu waliwe okugaba abantu kwogera na kwekalakasa kuba bakimanyi kye bakola underneath the ground bakimanyi bali mu kuassassinating abaana ne guno da mu diaspora kubanga oyagala kulya goza fetu tulina bulamu tetulina byakola